Abantu ab'enjawulo beeyiye mu lubiri e Mmengo mu mwoleso gw'ebyobulambuzi ogw'omwaka guno. Omwoleso guno gwagguddwawo mmeeya w'eggombolola y'e Lubaga Joyce Nabbosa Ssebugwawo ne bannabyabufuzi ab'enjawulo. Tulambula kuno tulesa abantu bangi ab'enjawulo era mundu guno tulina ebintu bingi eby'enjawulo ebikozesanga ttimba emine ttimba omukubi yaba mulese ebika by'eminya ebika by'amakonkome amakonkome agayina mayembe agozi agagulizayo akakasa abantu tubeesa etwaleese kayongeddemuko. Katikkiro naye yeetabye mu mwoleso guno era nga n'emmotoka ya Ssekabaka Muteesa gye yavuganga nayo yaleeteddwa. Kitu tulolu tukula n'ogamba Ibrahim Bwega ya kusakidde gweno ku Abukede TV.